Ono ya Apostle Umar Mulinde Salongo, musumba we kanisa ya Gospel Life Church International, esangibwe na masuba. Musumba Mulinde yazalibwa mu district ye Mubende, mu maka amasiramu, era nayigirizibwa eddiini ey'ekisiramu ng'akyali ku myaka emito. Ekimuwa essanyu kwe kuyamba, okusanyusa abalala, n'okuwera Katonda obujulizi. Leero tumukuleetedde akunyumize byonna byazaayitamu n'okutuuka okujjanjabibwa okuwona asidi wano mu pulogulaamu yaffe Omuntu w'abantu nange Sanyu Robina. Wewaawo, yoyo gwe nkuleetedde nga bwe mukutegeezezzaako mu butonotono Omusumba Umar Mulinde. Tuli namasuba ku Gospel Life Church International. Eno, teri kusaba, church anti zaggara. Kati tusazeewo tutuule wano mu church okulinaana oba neyabwe ba altari. Ye Musumba yamwe naye ba altari. Okulinaana altari, tunyumyemu emboozi. Omusumba, mu bintu ebimu bye saagala tubuuse maaso nga tunyumya naye. Njagala tunyumye ku tteeka ery'asidi lye twasemba okuwulira nga lireetebwa mu Paalamenti. Obuwanguzi bwatuukibwako tebwatuukibwako. Twagala omusumba atunyumize embeera abasumba gye bayitamu mu kiseera kino ekya COVID-19. Nga chachi zaggara. Emabega otwalabako mu mawulire nga abamu bavuddeyo beekubira enduulu bagamba tetulina kyakulya. Bwe baba bagula bino lwaki ffe tebatugula. Naffe tulina obusobozi obwekuuma ne tuobservinga SOPs n'ebirala. Bo basurvivinze batya. Twagala tubulye wakati w'enjawulo y'omusumba n'omutume mu kanisa zino ez'abalokole. Eri ruddawa. Ddala bwe mbyogera bwe biri mbu yakyokozanga nnyo abasiraamu abantu ne banyiiga n'okuvuma amadiini amalala mbu nabo ne bamutuusaako obuvune. Nze Sanyu Robina Mweruka, program Muntu w'abantu, nyongera kwaniriza ku Sande eno ne nkwebaza nti mukwano gyebaleko gy'okoze webale kubanga obwedde otwekuumiddeko obukya bwakedde nange ntuuse tunyumyemu. Program Muntu w'abantu, musumba n'esimye okuzisikana. Nange nsanyuse okusanga webale kunyirira Mukama ajabu. Mukovidi fetugeze bugezi. Mukama bulungi. Era njagala kusiima Katonda atuwadde akaseera kano. Okusooka n'okwebaza abatuwuliriza Bukedde TV ne programu eno ennungi. Namwe abagiweerezaako mwebalimwebali ddala. Na buli muntu yenna alina ky'akoze eyo, nsooka okusaasira abantu abalwadde abali ku bitanda. Tuli mu kiseera kya bantu kulwala ate tulina n'abafiiriddwa. Njagala kubasaasira era tunyola wamu nammwe era tubasabira ng'abasumba. Tubasabira wabirewo okuwonyezebwa eri abalwadde ate wabirewo okubudaabudibwa eri abantu abaviiriddwako ab'enganda zaabwe. Ne mu kiseera kino nga makanisa amaggale mwe musigala mwebaza Mukama nti weebale? Tusigala tumwebaza olw'ensonga nti okwebaza Katonda kikulu. Oyinza okubeera nga Mukama Katonda omunyiigidde olw'emmere naye nga tonnagifuna naye ne weerabira nti waliwo agirina talina appetite tasobola wadde ayina buli ssente yonna okubanga oli agaba mpeyo akawunga kiremu naye oli ayina sitowa ejjudde naye n'agagirya tagalina. Oyinza okubanga okyali awo Mukama omunyiigidde mbu takuwadde engatto naye ojja kutunula nga waliwo atalina kigere. Kyokka nga alina obusobozi obuzigula. Talina kigere, alina obusobozi obugula engatto naye okugulu tekuliiko. Kale nno ne kiba nti buli muntu yenna mu nsi alina kyeyebaliza Katonda. Era buli ali eyo ne wowe otuusa ku kisenge kifaanagana kitya? Sigala nga weebaza Katonda kubanga ekirabo ekisinga mu bulamu bw'omuntu buba bulamu. Ebirala byonna nnyongeza. Kati bubanga okya Abaganda tugamba nti bwe ziba ng'enkuyege zikyakubira enduulu weebaze Katonda. Katika tusoke tumwebaze Omusumba. Twebalizeeyo Mukama Katonda. Katonda ayinza ebintu byonna tukwebaza mu linnya lya Mukama ffe Yesu olwa buli muntu yenna alaba puroguraamu eno ne Uganda yonna. Ayi Mukama, newankubadde nga tuli mu mbeera ng'abantu abamu tebalina kyakulya
abala tebakola naye abala batandise okukola naye tugamba nti at least bwe tutunuulira ebyali e Italy ate nga batusinga okukulaakulana ne tutunuulira ebyali e Bungereza ne Prime Minister n'atuuka okugenda ku kitanda ntutunuulira ebyali mu America ne President waayo n'atuuka okukwatibwa COVID wadde wano tuyina kye tulwanagana nakyo nayo tutaddeko akabega tukwebaza nti Mukama otuteereddeko otubiseeko akasubi era webale nnyo webale eddala tukwebaza olwabo abalwadde n'obawonya abantu bowadde ku kyokulya ate ne tukwebaza n'olwa programu zino ezizimba abantu mu nsi yaffe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amen. Musumba katandikira awo. Musumba Mulinde baani abamuzaala? Musumba Mulinde azaalibwa omwami n'omukyala. Tata wange mugenzi naye nga yali mulongo waswa bamuyita Idi Waswa. Amanyiddwa nnyo mu district ya Mbende. Yali ya Mbende kati bagisalamu nebanga district emu eyasalibwamu district kati ssatu tuyinamu ey'emityana netubaamu n'eye Kassanda n'eye Mbende naye we nazaalibwa yali ekyali ya Mubende nga taata wange Haji Idi Waswa musajja mumanyifu nnyo mu district ye Mbende ku kyalo kye bayita ekitagonerwa akatawuni akaliraanye oba kayita Wakayiba ne Kikandwa eyo gye nsibuka ne tawuni yaffe ennene yali mityana naye maama wange Hajjati Joweri ya Namuga akyaliyo kati wetwogerera abeera ku kyalo ekye Bulera mailo 9 okuva emityana mutawo. Mama Jali Hajjati Jali twagalana nnyo era tuli mu mukwano mungi nnyo ng'omwana n'omuzadde. Ate mu byeddiini? Mu byeddiini ajja ne tusaba mu chaachi ne tukuŋŋaana wafuna ekizibu ampita ne mmusabirako. Naawe ogenda ne musaalayo olw'olumu? Ŋŋenda naye nze oluusi sisaala olw'ensonga nze ndi mukulembeze wa chaachi mba sigamba luusi nze sisaala nze musabira. Nze musabira musumba mu ngeri eyo. However yakusalira ng'omwana ndoza ngera abazadde basabira abaana era ebyokusaba byo biba bigazi oluusi n'asaba oluusi Mukama yeebazibwe ne yeebazibwa oluusi n'asaala oluusi naye ne muwaayo ku mukyere muswawumubwebityo bwebityo bwe bibeera awaka we mwakulira ng'oggyeko taata okuba omumanyifu wo wali wafaanana watya? Awaka we twakulira mu bulamu nga bwa mirundi ebiri bulamu bwa kulima na kusuubula waliwo okusuubula kungi anti twakulanga taata waffe musuubuzi ate nga mulimi okulima nno okuli siriyasi okwa ssente bino mwanyi tuline mwanyi tuline ebitooke tulima kasooli n'ebijanjaala bamanyi mityana bagimanyi okusingira ddala ebitundu ebyo Mbende mityana tuli balimi ba bijanjaalo nnyo ne kasooli n'okulunda ente n'embuzi era ziwulira Mubende breed ezo ezo za amaanyi nnyo kale we famire gye nakuliramu twakula tuyigirizibwa okukola twayayanira nnyo okukola era tuli bakozi famire gye twakuliramu tetwali batono nnyo ewaffe twali abaana abawerako era baganda bange abasinga bakyaliwo nga bawerera ddala. Kati awaka biki nga gwe byotuula awo n'olaba nga embala ezo zabayamba nnyo okufuuka abantu mu kiseera kino? Ekisinga obukulu kyendaba ekyatuyamba ennyo waliwo ekintu taata waffe kye yatuteekamu kubanga yali musajja muganda yagamba nti omusajja tali antula na doodo. Mademanya omusajja tebamubalira nzaala. Bwentu olwaleero bwentunula mu kigendererwa kye oluvannyuma twamubuuza naye mze lwaki otugaana okulya entula ne doodo vegetables ate nga twagala tumaze okugendako ku ssomero nagandi omanyi omuvubuka kasita amanyi era ebyo ebyokulya doodo n'entula bwakula n'awasa omukazi ayitira ku ttale
Mifo chokuno nye senta, alimukuno nye dodo kutuwa la waka. Umayinti no nange wenali mfumbira. Tata ange, nze tata ange yali reverend, na emu kama ya muita. Na ina ange ya gamba mwai mweruka. Mwala ange tali antula na dodo. Kakodyo kaliga kabantu bedda bali tebakitegeeza kubanga omukyalo mu Uganda oba omuntu yenna afumba emmere n'ateeka ku obubu naye babumanyanga by the way naye bw'ogifuula main nti mumanyi kati ng'edda nga bw'ojjukira omuntu bwe yafunanga lumonde ng'aleeta amazzi amabisi n'ateekamu entula n'agotta bitwale second siwezi timbwezo nva kati nga muze ayagala tujjamu obugayaavu bw'ekika ekifaanagana bw'ekityo okuddira amazzi amabisi oteekemu entula omwana w'abantu naye kyatuyigiriza okukola era kyatuteekamu omutima ogukola. Taata waffe bw'azaala abaana nga bangi ewaffe yateekawo omuzikiti masigidi kati bw'ateekawo omuzikiti n'aleetanga abawalimu okuva emasindi okuva wa ne batuyigiririzaawo okutandika eddiini naye nga bw'omusukkawo mugenda mu masomero kati bwe navaawo ne ntandika okusoma ku kasomerera ke waffe essomero ddala samanga kumala bbanga ki tekiriiko bbanga waliwo abakisalangawo nga bo bagenda kusoma bwe batyo tekyaliko nasale yokka kyaliko okubeera nga osobola okusomera ogwo n'osala okwate kubo lya Kulaani. Musumba katoke tuumule mkatono program joli mkulaba muntu wabantu tulina omusumba Umar Mulinde tuva Bukedde TV tukomawo.